Okusokera ddala twagala kubategeeza. Tife mu kkooti gyetuli basooke bajja mu makooti ne mu makomera gano baleme okuzannya ebyobufuzi. Ekyokubiri twagala okubategeeza nti abantu abali mu makomera tebazza musango gwonna wabula baakwatibwa ku nsonga ez'ebyobufuzi. Twasaba dda bateebwe, twabalagira dda babate, tetwagala balowooze nti be bagenda otuwa pardon. N'olwekyo ekyo twakigaanye kikafuuwe kikafuuyire ddala. N'akasembayo ku ekyo Mr. President kyabadde kikuba ensonyi ng'abaana baffe bavundira mu makomera baabakwata lwa bereeti, baabakwata lwa ovulo. Kyokka ng'abali mu maaso g'eyayita omukulembeze bagamba nti tugenda kubajjayo, kyokka ng'ate bye bambadde. Ne tugamba bano oba n'enkya tunaabalaba mu kkooti maasho. Naye tetunnawulirako gwe bakoze eki, gwe bakutte. So kya buswavu nnyo Mr. President okuba nti bennyini ate beerabisizza. Ffe twongera ku bweyamu bwaffe. Ffe ekikulu nze bannakampala Mr. President baŋŋamba nti ffe Shamim tetulina kingi kye tukwagalamu kubanga tukimanyi nti bano bo baagala weefuula embwa abayambako basigalewo. Gwe Shamim alina kusigala ku mazima naki? Na bwenkanya. Toyina kulya muntu mu lukwe, tolya mu president lukwe, tolya mu kibiina lukwe. Ekyo kye kisinga obukulu. Kinangasa ki Mr. President? Mpite emabega bampe bilioni 10. Nzija mu bakatale mbagambe nti temuvaawo. Ate bwe mmalirizanga nabaliddemu olukwe emabega. Ekisingako obukulu kwe kuba nti nsigala ku mazima n'obwenkanya.